okufuna obudde okujja ku misinde gino. Ne mugumira enkuba n'ebizibuganaaga byonna kintu kya kitiibwa nnyo. Olutalo lwa siriri lukulu nnyo. Twagala abantu baffe babeere nga balamu nga bamanyi engeri gye basobola okwekuuma n'okulabirabya enganda zaabwe bannaabwe nga balina obulwadde buno. Noolwekyo guno omukolo mukulu nnyo. Emabekaawo bantegeeza nti rani yaffafeeno eno eri kumpi okufuuka ezimu ku mbire ezisinga okuba n'ekitiibwa mu nsi yonna, nga kyekitegeeza nti tujja kuba nga tuli wamu n'embire ezibeerawo mu bibuga nga New York, nga London, nga Zuri n'ebifo ebirala ebinene mu nsi yonna. Noolwekyo mbasaba nti tugende mu maaso nga tweyongera obungi nga tukola ku nsonga ez'obulwadde obwa siriimu. Nziramu okubeebaza mwebale nnyo okujja Katonda abakuume.